Kategori zo mwaka mulamba na okusoba buchanga bajasi ba UPDF batwalibwa mu gwanga lya Democratic Congo okufufugaza enfo za bakambwe ba ADF wabulanga kino tekirobedde Batujju bano kugenda maso na nnumba zaabwe wano mu gwanga tuzenga tubalondola olw'ebikolwa ebyobukambwe n'obutujju. Wano twogeddeko n'omwogezi w'amagye ga UPDF Brigade ya General Felix Kraije n'abaako byatubuulira ku bimu bye batuuseeko mu kulwanyisa Batujju bano. Ffe tuli basanyufu nga UPDF nti omwaka guno gubadde gwa makungula. Operation ey'okulwanyisa ADF ng'Abatujju yatandika mu mwezi gwa 12 omwaka oguwedde. November nga gugwako omwaka oguwedde. Kuraiji ategeezezza nti Abatujju baali bezza n'okugoba abantu mu mayumba gaabwe kw'ossa n'okweza ebyobugagga byabwe eggwanga lya Democratic Congo wabula nti bino byonna basobodde okubituula ku nfeete. Naddala mu ituri era nga yagobamu abatuuze nga be bakungula emmwanyi zaabwe, be bakungula kokoa waabwe, amasiro gaali gaggalwa, abantu gaabeera mu IDP camp, kereziya n'amakanisa nga baabiggala kubanga bo tebakkiriza mu ddiini ndala kubeerawo. Nyo operation sujja enudde abatuuze b'e Congo okudda mu byalo byabwe wamaggwe kati be bakungula emisiri gyabwe ejja kokoa n'emmwanyi. Abaana badde mu masomero mpaka juze bawumudde olwa ssekukkulu. Amalwaliro kati gakola agaliyo. Abaffe abatuuze beeyagalira mu nsi yaabwe amasinzizo gaggulibwawo. Wabula newankubadde bino bituukiddwako mu kulwanyisa Batujju naye waliwo abamu ku Batujju abazze bakwatibwa ab'ebyokwerinda ensangi zino nabo bateeberezebwa okuba n'akakwate n'akabinja ka Allied Democratic Forces. Wabula ne wavaayo amawulire agawakanya bino nti era bwandibanga bubadi naye bano kulayija abaana okudde. Saba kintu kino mukitegeere nti Abatujju tebabeera mu kifo kimu nga amagye amalwanyi. Omutujju lubeerera anoonya w'ayitira okujja akola ebyambyone kubanga enkola y'omutujju ennwana ye yakola byambyone, yakola butujju mu bantu ba bulijjo. So bw'osanga tubakutte mu bantu ba bulijjo tekikwewuunyisa. Tujjukire abateeka bbomu 2010 bali basulawa Kawempe najja na Nkumbi zanna mu bantu ba bulijjo naye bbomu baagiyisaawo. So okulaba nti tubalemesezza okutega bbomu endala tubalemesezza okutuliisa endala nga baakola ku CPS ne ku Parliament Avenue tukute abayina ebikola bombo bonne bombo kikulaga nti wamma intelligence obuma ebitongole ebinoonyereza omulimu gubikutte kannabwala kiremesezza Obutujju buno. Sigamba nti baadde batukwati bakisa wabula tubalemesezza okutuliisa zibomu zezo bali batesetese. Wazi wabawo obulumbaganyi ku poliisi ez'enjawulo n'obubbi bw'emmundu era ng'ayongedde okakasa nti bino bikolebwa obubinja bw'abano okusinziira ku bye bazze bazuula ku bakwatibwa. Kyazuuliddwa kati nge ez'emasaka ebbiri zajjibwa ku bapoliisi. Kyazuulibwa omusajja w'ematugga nti yes yeenyigira mu kulumba poliisi ye Busiika. Ono w'emasaka ye yadumira abalumba abapoliisi ku checkpoint Lugweru. So kituufu nti mu kukwata abantu bano oba kubamamiza olusu kituyambye okuzuula emmundu ezabbibwa okuva ku bakuumaddembe. Wano kulayija alaze obwennyamivu eri bannayuganda abatafaayo kumanya bantu bapya basenze mu kitundu ng'oboolyawo kyongera obutujju okwetaaya. Nsaba bannayuganda bamanye nti abakozi b'ebyambyone naddala Abatujju tebafa ku Luganda, tebafa ku ddiini. Okugeza eyatega bbomu ey'olugogo Nsubuga Hussein yatiramu sengaawe ow'olugogo ate nga lyakimanyi nti sengaawe ajja genda ku mupiira ogwo. So gwakweka Omutujju kubanga muganda we, kubanga musoma ddiini emu, weegendereze, kyajja okukola kyandikutwaliramu naawe. N'olwekyo kiba kirungi amawulire tugawe ab'ebyokwerinda. Bano basabidde ne bassentebe b'ebyalo okuddayo ku nnono yaabwe ey'okumanya obuvunaanyizibwa bwabwe. Mutwala omukisa guno nga tuyingira mu mwaka omujja gwa 2023 bannaffe ab'obukiiko bwa LC tukyuse ku nkola, tuddeyo ku mulamwa ogw'okufaayo ku security y'ekitundu, enkulaakulana y'ekitundu, enkozesa y'eddagala lya gavumenti, enkola y'amasomero, ebyo byonna mulimu gwa LC. Ky'ova olaba nti buli kakiiko kaliko ssentebe ne kabaako ow'ebyokwerinda,
webya masomero n'ebyobulamu no mirimu production abafe mwe mwalodi bakola ki kantu alaka kisakano okubaza mwamanyi nti mutandike okulo mulimu gwamwe ogutundule bigenda mu maso okulundule bigenda mu maso mu kyalo mumuruka gwamwe awo tujye kunyeza bya security nga tibize mu watu bonna. Kulaiji wabuzi duwa kuchiwamba bantu ekiri wensangi zino. Ntiobate chiri itiraba na Uganda kwe walabe bio kweri nda mkuruanyi saba tuju. Ayanu kudebu ati. Nalinta nikuwa mulimu guno, mwaka guno, kutugenda kumarako. Nasubiza. Tumuna kula gana nafe. Echitiwa. Ntiaba ntuwa buzi wawo. Chijakugu wawo. Tuwade, tuwele ongosa. Ireme ni wajitelede. Echoku bine saba ntangaze. Government tesora kuwamba bantu bayo. Government ya kwata. Enkola yoku kwata ya ukana. Gwe umgwezu wa mateka, wawu tebelize wa, uja kwata wa mungeri esani de, ya ulijo. Niyeku vila angu li mutujunga wa namuze mulewa. Enkwata vila andara, umutujuta kusuta kulinda, umgambe imidia, yingi la wano.